Bana Uganda banange abali mu Uganda ne wabweru we Uganda bana musizza. Subire mu ekuuma obulwadde bwa COVID-19 ssenyiga omukambwe. Abalwadde mbasaasidde mbaagaliza mwotereere mangu. Abalamu mwebaze Katonda. Amannya gange nze Justine Ndamere. Ensonga endeese olwaleero. Unfortunately yakunyolwa ya buswavu. Naye nga fortunately oba ekirungi ekigirimu ejjayo mazima. Okugoberera posti yange gye nkoze, omuntu ayagala okweyongera okutegeera oluvannyuma lw'okusoma posti osobola okulaba vidiyo, oba abatayagala nnyo okusoma posts zina ratinga bingi, vidiyo eyinza okukuyamba n'otegeera amazima. Abajjukira emabegako awo myaka ng'ebiri, omukyala Farida Nakazibwa asoma amawulire ku NTV ayinako ne program, yavaayo n'agamba ensi nti nze Justine Ndamere nize mpeereza bbaawe message ezimukwana, ezoonoona obufumbo bwabwe, ezoonoona erinnya lye, era n'akakasa abantu nti alina obujulizi ku buli kyayogera. Abantu abamu weewa banguwa okusalawo ne bagamba nti ye byonna byonna kirabika bituufu, naye tulinamu abantu abeetegereza era abantu bangi baavaayo, abamu nga na former workmates, abalala bantu bakulu mu ggwanga, ne bamugamba bw'obanga byoyogera tobirinaako bukakafu, jjayo posti gy'okoze ku Justine weetonde. Pozi ng'obulina n'akakasa abantu nti abulina. Nagezaako okurespondinga batagoberera lutalo olwo. Nze posti gye nakola yali yakwewozaako era ku peegi yange gy'eri. Nali nnyinnyonnyola ekituufu ekyaliwo. Ne ngamba abantu Nakazibwa byayogera ku nze byonna bikyamu. Nga simanyi Uma Lusale bbaawe. Muyita Uma Lusale kubanga mu biwandiiko bya kkooti gye naddukira ly'erinnya Nakazibwa lye yateekamu ng'erinnya lya bbaawe. Simumanyi, simulabangako, soogerangako naye, ne ngamba omukazi abadde ki. Ye nga yeeyongera kukakasa bantu nti kyayogera kituufu. Kkooti eweddemba omuntu yenna alumiziddwa, bakwogeddeko ebigambo bikulumizza, bikuleetedde loosi bikwonoonye okuddukira gy'eri oba poliisi n'oggulawo emisango ng'amateeka bwe gagamba. Era nagenda mu kkooti ne neekubira enduulu. Nakazibwe n'atukakasa nti obujulizi bwonna bulina era ne mu posti ye yagamba nga ne bwonna ntwala mu kkooti nja kusinga. Olwatuuka mu kkooti eyatugamba ayina obujulizi yatandika kutujuliza bbaawe. N'agamba anti bba wange, anti bbaawe, bba wange yagenda okuleeta obujulizi yabulina. Ne bamubuuza n'ebbi ebya bbaawo ebyokuleeta obujulizi byaddi. Wabwe twaddangayo nga ajja na bifaananyi bye. Ne bamugamba ebifaananyi tebiwoza. Ebintu bye wayogera ku muntu ono bingi. Kwajjukira ng'oggyeeko ekyo, Nakazibwa mu kwogera kwe yagamba nti omukyala Olive Kigongo, mukyala wa Haji Kigongo, nti nze ampa ssente empitirivu nwanise Nakazibwe mwonoonera obulamu bwe ne famire, n'atuuka n'okugamba nti nze namuteekako abamugoberera abaagala okumutta, okumuyiira asidi. Kkooti ne poliisi ne bimutegeeza nti zino allegation ku muntu nnene, obujulizi bw'oyogerako tuteekwa okubufuna. Ekizibu kisobola okutuukako wano ensi ne yeetikka nnamiri oba abantu bo ne banenyayi nga muntu mulala yali emabega wabe. Obujulizi bwe wayogerako tubwetaaga. Bbaawo bw'ogamba nti yabulina tumwetaaga. Ne bamusamoninganga ne mu buwandiike. Omusajja teyalinnyako ku poliisi oba kkooti. Tuba tuli awo nga Nakazibwa ate atubuulira. Omwaka oguwedde omwezi ogwa November 2019. Atubuulira nti bannange mwategedde omusajja ate bino ebintu ye yali abyekolera. Yagulangawo fake page ne yeerimbika mannya g'abantu ne yeeweereza message kugamba nga yeekwana, ne tumugamba nga yeeweereza nga message nga yeekwana ne yeeweereza ne zi message nga ate akuwonoona gwe mukazi we nti ye.
Ere bintu byonna bye yogeranga bino byonna bye yateekanga wo mbonne n'abangoberera abakola kyabagala okuzita byonna yabinteeka mu kumbula kamayiringa. Netunga kugamba omusajja bbaawe yali akubula kamayiringa. Ntie okunzija mu ssente. Konze kaakati bino byonna obimanya nti. N'agamba bino mbimanya bwe natunuddeko mu ssimu ye. Kuba essimu ye mbadde sisobola kujja accessinga ate ng'eyange ye password agimanya agiyingiramu butereevu. Ne mukaawa avudde ku ki n'atugamba nti oluvannyuma nga omusajja yamazinze n'okunneerimbikako mbatutte ne mu kkooti nti alina wakumeeti wa kweni TV eyalina embaga ye ng'embaga ya mu wiiki nga ssatu. Omusajja n'agenda n'aregisteringa bi fake numbers n'atandika okwerimbika mu muwala oyo nti naye amukwana. Abantu ku luno ne bagetinga concerned ne bagamba enough is enough. Gwe buli omu abeera ku bbaawo gwakwana atuulawo mu nnyumba n'atandika ku tracking bamukwana. Ye ze fake page ezimuweereza message z'agamba zimulinda n'amala kuba screenshot ne zedeleting. Fake page ziri zaali zaatusobera dda. Nga tugamba omuntu agamba nti fake page zimuweereza message. Screenshot zonna zirina. Zo zimulinda n'atuula n'akuba ebifaananyi n'asooka atereka by'analaga nakazibwe ne zimala ne zedeleetinga. Kye nategeerako nga bwe bannyonnyodde mu post nti omukyala oyo gwe yali ataddeko ekyo naye yagenda n'omwami we era ne baloopa nakazibwe ne Uma Lusali. Nga bulijjo Uma Lusali yetalabika ku poliisi na makooti era nakazibwe yajjanga yekka bw'asika emiguwa bw'abannyonnyola kino. Naye ng'era yasooka kikkiriza nti kituufu omuwala akikola. Essaawa eyo oluvannyuma lw'ekintu ekyo buli omu n'amugamba gundi weetereeze. Abantu b'obeera owalampa omusajja n'akugamba ebintu ku bantu manya nti omusajja oyo akulimba. Alina direction ey'okutomeza gy'akutwala. Gy'olina okulaba gwenyini n'ozuukuka ne weezuukusa wekka n'ogiraba. Atandika ye atugamba nti mukuta okuva ku ttayimu eyo atandika okwekengera. Luba olwo era ng'ennaku z'omubbi bwe zibaana akebera essimu y'omusajja yali yeerabidde ndowoozo giruukinga oba password yali tenna giruukinga agikebera asanga kazambi kasasiro yenna omusajja gw'abadde akola yeerimbika mu bantu bi fake page bye bikibikibi byonna biraba mu ssimu. Wa poliisi yalemerangako nnyo. Leeta omusajja oyo n'essimu ze omusajja yanga tajja era twambala ne tukizuula lwaki yali tajja. Asumulula essimu alaba buli kimu ne mugamba kaakati mukyala nnyabo obadde oyagala nkuyambe muki. N'aŋŋamba njagala onsonyiwe kubanga nange ndi victim. N'agamba nti naye yennyini nakazibwe omusajja yatuukanga ng'amu blackmailinga nga ye nti yagendanga mu ssimu ya nakazibwe ng'ajja accessinga amanyi password ye n'akuba screenshot conversation za nakazibwe n'abantu ab'enjawulo n'abiweereza ng'ate akozesa ennamba nakazibwe z'atamanyi nga yeefudde omuntu omulala ng'amugamba twa hacking essimu yo we hacked your phone era bw'otatuwa ssente bweziti bino ebintu tugenda bibuulira public. Konze ne mmubuuza kwanze ngoberera otuula wali n'oyogera ne ngoberera ne mmubuuza bwe wamugambanga nga bbaawo nti bambula kamayiringa waliwo abampeereza message baagalamba we ssente yakuddangamu ki. N'agamba yaŋŋambanga bbawe ssente bakuleke kuba ye yali abikola. Ne mugaggwawo onera ng'obwongo bwo tebunnakuwa sigino nti omusajja ono nakamba nasuspectinga nga naye nga bw'omanyi ayogera bino ayogera biri alina kye yali yakola. Unfortunately n'embeera nga ekyo kyekyaliwo nga mbikkiriza. Ne mugamba essaawa eno omusajja ono abadde abeerawo era ng'opirawo nti yabadde abeera mu nnyumba yange. Konzi oyo ayina capacity ekola ebyo alina obudde n'obwongo obutono obuyinza okutandika okwerimbika mu mannya g'abantu batuuke n'okutwala mu kkooti gy'omazeemu emyaka twewuba ku mapoliisi nga ye yali mizannyo gye
ali waka uobera n'abaana bo abaana abawala ne mugamba lwaki teweegendereza ne mugaze essaawa eno sirina kyakugamba kuba kati o ad meetings ne bwe nneeyongereyo n'omusango ndi wakusinga essente ze banaakugamba okumpa nakazibu nkakasa tuzirina ne mugamba kakati nnyabo gwateko genda ku Facebook yo gye wasooka okunteekako ebigambo ebimpaayira abantu obabuulire ti ebigambo bye nayogera ku Justin Namere byali bikyamu Nazule yabikola oli waddembe okubabuulira katemba wa bbaawo nti yabadde abikola oba oli waddembe okubabuulira obubuulizi nti Justin si yabadde abikola ne mugamba beyond that tetulina kyakwogerako naŋŋamba Justin nange omusajja namukyaye era n'erinnya essalinna lyeggyeeko kati neeyita Florida nakazibwe ne mmawulire na buli kimu nabyeggyeeko kuba sinza kubeera na muntu bwato nange emisango nagimuguddeko ne mmugamba kati obadde oyagala nziramu ogwokubiri nkuyambe mu ki yatuukako n'okuŋŋamba titwaligenze ku pulogulaamu ye mwasuze mutya ffe twanika omusajja oyo ne mmugamba ebyo ojja bikola ne bajjawo noonya bajjabo gye bali mugende mwanika ebbaawa nze ndi third party gwe mwayingiza mu katemba wammwe wadde omusajja yakufera teyakubbako bwongo n'akubaaga n'abujja mutwe gwe wayina okwerowooleza ng'omukyala tewali mwana muto nti wakalaba nsi walaba alaba dda walina okutuula n'ofumiitiriza omusajja ono byakugamba katonda ajja kunjooga kunvuula kunkola byonna bye wakola mmolova mu lukale kubajjukira nga bwe nabagamba nti nakazi bwe yasooka n'antomentinga emyaka ebiri olwampeereza message privately mugamba byoyogera sibimanyi olubuto lw'omwana wange olwokubiri lwonna nalulina ng'oli akulaga abeera mpeereza message oweereza bba wange message naye buuza ono abadde ki kati olaba yantomentingira emyaka ebiri nga mugamba bannange bino ebintu sinze mbikola n'akulagako nti ne publicly teyakomooko era na attackinga nanumba publicly emirimu gyange egyafa mingi olw'ekintu ekyo essente zange ezaafa nyingi kuba ebintu byeyogera nga waliwo ba business partner nga patyamu ne bagasookotereza ebintu byo ne nakazi nina foundation kibindi kitongole ky'obwannakyewa Namere foundation petroni waffe yeyatufuniranga obuyambi obusinga ng'obumu yabutuwa obulala alina gy'awandiika ne tuyamba byonna byafa kuba ne petroni yapoolinga auto ovanga ku muntu okugamba nti omutaddeko n'abamutambulirako omusajja oli oba yatuulanga awo oba omutwe gwe tegukola n'agatta bintu ate nga ne gwe babe bagamba nakazi bwoba naye aliko ki nze sirabanga ku mukyala we bayita Olive Kigwana era soogerangako naye mmanyi mwana w'omu kuba manager ku UBC gye mbadde ne share drink from my cup sirina kirala kiwanvu kye mbamanyiiko nga famire soogerangako naye naye nakazi bwe yali convinced nti nze Olive ampa ssente empitirivu nti nze nnumba nakazi without proof kakati essaawa eyo amaze alabye nti ate bbaawe yabadde abikola kati gomanyiro byonna ebiboozi bye wawuliranga Kigonga ayagala kutta musajja yatugamba nti omusajja yali teyagala kujja kwanjula nga talina ssente zijja kwanjula okwanjula kubulayo ennaku ssatu n'apangawo ekibuuzi nti nze Haji eyali bbaawe ayagala kunzita kati oli nti olw'okuba erinnya ly'eddene era ndowooza ng'ono wakigamba abantu tebajja otwala naye ne mugaa lwaki gwe omusajja amannya gonna gazzaayo noona n'akugamba Kigongo n'akugamba omukyala Kigongo n'akugamba Namere n'akugamba oyo munno gwe mukola Fulafiya era nga gwe tosobola tula n'ogamba nti naye banna ono buli omu ye ali ku ye nga gwe toso abakyala abagezigezi asobola okulaba omusajja apangapanga ebiboozi apangapanga ekibeera n'amubuuka abakyala mukama yatuwa a gift of intuition use it kuba abafere bangi namubuuza onteeka otya muleva eggulawo fake page muntu gwe tibannange saamanya ne mugamba kakati ekyokusonyiwa si kyekyalibadde ekikulu kuba namugaana nakazibwe ne bwona neetondera ne bwompa ssente mmeka even court can't compensate me ku damage gye nasafaringa ne psychological torture
jiwateka kunze na abana bange ne family yange n'abantu bange abanjagala. They were tortured by your allegations. Ebintu bye bewalasana byaba torturing. Ebyo byonna tolina kyosobola kukola. Katonda yekka y'ayinza okumponya n'okunkompesa n'okundiirira yekka. Ne mmugamba kati nze saagala kwetondako. Nkuwadde amagezi. Genda ku Facebook page yo. Buulira abantu nti bye nayogera ku nnamiiri si bituufu. Ne mmugamba gwe oli waddembe okunneetondera oba nedda. Ne mmugamba abantu b'ensobya mbeetondera. Gwe simanyi nkuzayo na ddiini yo kyekugamba na ki naye nze bwekisinga era namugamba nti singa nze mbadde gwe n'alyetondeddewo. Oba kyoba kyoba abantu bankuba mayinja n'alize ne mbabuulira nti omukyala bye namwogerako bikyamu. Naye munsaasire nali mistaken olw'ensonga bwensi. Naŋŋamba abantu mbatya. Naŋŋamba society ya Uganda eri so judgmental Justine abantu mbatya bajja kunvuma bakole ki banzijukize bajjeyo kino bajje ebifaananyi bye napostinganga ngu andi n'omusajja ne mmugamba lwaki bwe wali onnyonoona tewakijjukira nti society yaffe eri judgmental. Lwaki tewafunamu busaasizi buli gwe bw'oyagala essaawa eno nze nkubeerere nkufunire. Ne mmugamba muganda wange mukyala munnange nnyabo nkuwadde ennaku 9 ng'abantu babuulidde amazima. Ne mmugamba omusango sigujjayo ng'oggyayo public emaze kumanya mazima gwe togwogera nako. Ennaku 9 bwe zaggwako naŋŋamba mbutuufu abantu mbatya. Abantu bajja kunkolako effujjo banvume nnyo. Ne mmugamba nkwongedde ennaku 9 buulira abantu amazima. Era essaawa ya leero geegandeese kubabuulira ti nnakazibwe ebintu bye byayogera baawe ye yali abyekolera. Bye mbabuulira ge mazima. Court record weeziri eza mediation balooya weebali okubabuulira. Nnakazibwe kye njogerako ge mazima. Wabula nkulabula mukyala nnakazibwe. Singa ogezaako kuba oyina omuze ogwagala okudemonizinga abalala gwe weerungi. Kwagwe okolerera nnyo okwagalwa kwa Facebook. Success yo n'ebiruubirirwa byo bindabikira ng'ebiyimiridde nnyo ku Facebook. Naye nze nsukkako awo. Nkulayiriraga nnyabo singa oleetawo embeera eyagala okufuula nti kye njogerako tokimanyi. Oba eyagala okuddamu okundabisa oba okuleetawo okwegaana. Omusango ogwo kkooti yo era ejja kuddamu bino byonna era ebijjiyo. Nze nakugamba ekintu kimu. Seetaaga kwetondako because sikikkiriza nti gwe nnakazi bw'oyinza n'okunneetondera nga okwetondako kuli gye niwo. Genda ku mikutu gyo. Jjawo bye wayogera. Oh, else kkooti ejja bitujjirawo. Komya okuntumira abantu kuba n'abantu abadde abantumira nnakazi. Bangi nnyo mikwano gye nze gye weeziri lwakuba nga wenna bagambye sazze mbihaku byakulwana byakukola drama ejjayo lisiiti nga bwe mubiyita. Nazze kubuulira mantu mazima agaliko High Court back up. Emikwano gy'abadde atuma mwebale nnyo kuba mubadde muntuukirira ne sisita we yajja nanginyonnyola n'ambuulira naŋŋamba munnange oli yamufuulinga. Naffe twagezaako abamu yali yatukyawa. Bambi mwenna mwebale kugezaako. Naye njagala obbajjukiza nti nze ne nnakazi bwe tetwali ba enemies, tetwali balabe. Nakola kwa NTV nenvawo nga tetuli ba mikwano naye tetuli balabe. Hayi nga bw'onaakola mu kifo ng'omuntu mwemanyi nga ba wakumiti. Tetwali na nnyo kitugatto oba kitwawula. Kati seetaaga nnyo kutuuzibwa kwa ttabamiruka. Yaakola ekintu kimu ajja obujja kye yayogera buli omu yeeyongereyo n'obulamu bwe. Kuba ne bwe nnagamba nnakazibwe nti essaawa eno kannemereko kkooti ekusingisa omusango era naye nnakimugamba nti emmiriyoni ze banaakugamba okunsasula tozirina. Mediyeeta yatubuulira nti kambabuulire gy'okoma kubanga wayanoonya erinnya ly'omuntu damage gy'ekoma ne ssente ze bakugamba omuliirira gye zikoma. Mediyeeta n'agamba tunula ku kkooti wano teri atamanyi musango guno kuba gwatu bino ebintu byammwe byatuuka wala. Era n'alabula bannange ebintu bino yenna anaaliyira bijja kubaamu ssente nnyingi. Kati ye nnakazi bw'akimanyi nti ezo ssente talina gy'agenda zijja.
okoze ku TV kumpi ogenda kuweza miaka abiri okola ku TV okyapangisa ate olikola dinzi ezirindiri. Ono omwana bwe yayogerako nti bannange nedda nze ndaba industry si yeesasula obulungi mwamwetikka gwe wennyini wamwetikka. Kati byenjogera ng'emazima naawe okimanyi tolina gy'ogenda kujja ssente nze zindiirira Justin. Sokola ekijja mu myaka gyo, kola amazima ng'omuntu ali mu kisiibo, kola amazima ge bayita amazima. Kuba kankubuulire nnakazibwe n'omuntu yenna ndaba. Only the truth can set you free. Amazima ge gakufuula ow'eddembe. Only. Kuno okwekoza ne mwekoza mu Facebook ne mukola ki ne mubikirira bikirira ensi dinayo teyina kyekuyamba. Amazima ge gakufuula ow'eddembe era nze namugambirewo nti nze mbakuba ggwe. Nze kya bulungi nnyo abantu ne mbabuulira kuba ge mazima. Amazima kwe gabakufuula ow'eddembe so si okwekoza. Maliriza ngamba bwe nti omuntu yenna ali eyo nga baali bakuwaayiddeko gw'omanyi kye mpulira. Omuntu nga tebakuwaayirizangako balituuka ne bakuwaayiriza kuba ensi ewaayira. Kati gwe bw'olaba ng'omuntu alwanirira amazima ge nga nze bwe nnwanirira amazima gange bwe ngalwaniridde okuva lwe nagenda mu kkooti mpaka bwe gaazuuka. Let people fight for their truth. Because it's until you're falsely accused that you will understand lwaki balwanirira amazima gaabwe. Bw'olaba alwanirira amazima ge, muleke alwanirira amazima ge. Abakyala abali eyo, mwegenderezi. Okupapa kubasudde awabi wangi. Nga nange mwende, kuba ffenna tuyiga bwizi. Tugezeeko okulaba nti okwegendereza kungiko kuba abafere bangi, abafere baalaavu, abantu abatayagala kukola bali awo okupalapalanya ebitategeerekeka bangi. Sirina lutalo lwonna lwe ndi mu kulwanira muntu yenna nti nnwanisa nnakazibwe. Nkimanyi ennaku zino nnakazibwe abaddeko mu kusika emigwana bano bashira gashumba zaabatoto basipika kadaaga baani sibiriimu. Nze ebintu bye mbagamba nnabizuula emyezi musanvu emabega. Singa byali byakubuukira nti nzije improving a point saali muwadde ennaku kyenda ku kyenda. Naalize nzibuka misinde nti bannange bannaye naali badde ng'akwatidde omubbi mu kituli. Naye nnagenda mpola ne nkozesa emotional intelligence. Ne mugaze nkuwadde ennaku kyenda ne mwongera endala. Paka bwe nnalabye ng'ate waliwo akagenderere. Akw'okwagala ye asigale ng'alabika bulungi nga nze gwe yayonoona nsigadde nnyonoonese. Ne ngamba let me tell my truth.